Babebi muri baddembo okuyita wote lyabaganye lyabakwatako okulabaana balungi webati ate onoobasanga obatoze ku climax oba kitegedde ensonga eyo climax akafa matendo waletweyagalira olaba swimming pool balage swimming pool ojabyeyo twajja ne Oscar wano yayitaganye okudde waka toga abayimbi abalala bo batuukirivu nnyo nina driva gwe mbadde nange njogera naye mabegako yabadde avuga reema naye ebintu bye yaŋŋamba gwe kati lwaki nali nkyogera nkikakasa because driva abadde avuga reema nga njogedde naye amuvugidde ebbanga mumanyi okitegeera kati ye nga mbuulidde sitoore yonna bye boogera mu motoka aba akolaki aba awulira bakubya abadde avuga n'ateekako akayimba kalirya jazimini oba n'ateekako rediyo rediyo n'ezannya akayimba kalirya jazimini abaawulira amirw amaze emyezi mukaaga tebalagana na Chosen Beki amirw asula wuwe noona asula wuwe abayimbi gye batambuliddeko obwenzi bwabwe waliwo abasajja babakwana Chosen Beki enyaye teriina kubeera omu kwabo abayimbi ekadiru fotograhu wa Chosen Beki musajja mufumba ayina omukazi ayina n'abaana ate baludde ne mukazi we omukulu yayinga yasanga bategese amagi n'ebiguni abategese for two kumbe agenda oyingira musengo oli ali eri awo ojjadde bwanono nadduka neyeggalira mu gondi mubaizi kwota nga bwebagamba nti gonya bwebe kubulya ebifa mu nyanja ate gwe olukalu olakakana otya gwe olukalu lwaki owakana bwebanga gonya kugamba mu nyanja teri byennyanja ate gwe lwaki owakana gyobeera yo gyebeera so abantu abasinga oba n'ebyama ebingi badriva bamaids n'ababodaboda abo ababodaboda betutuma balina ebyama muganda wange omanyi roja byeyogedde ebisinga bituufu yeyogeddeko nga ye kyali eri Chosen Beki ebisinga bituufu ndowooza ebisinga byadde tebyetaagisa yes tubaniriza ku mukutu nate olwaloli Makinge official tuli wano Makinge climax akafa akalungi ak'ettabbo akafa matendo naawe osobola okujja neweeyagala kaliko byonna ebyokulya ebyokunywa olabye omwana akola mu sawuna bwakuwadde kasimayiro baana bwe bali bonna wano okwetoloola buli wotulabo bali wano jasanga basanga wano akafa matendo climax babebi muli baddembe okuyita wote lyabaganye lyabakwatako okulabaana balungi webati ate onoobasanga obatoze ku climax oba kitegedde ensonga eyo climax akafa matendo waletweyagalira waliwo sawuna waliwo kafe ekiro tubeera wano wabeerawo ebyokunywa ebya buli waliwo aka friday night swimming akaakya friday akabikini najja wano ne Oscar ate yayitaganya okudde waka olaba swimming pool balage swimming pool ojabyeyo twajja ne Oscar wano yayitaganya okudde waka wateeka mumuguwa osika twasika musika eyo omugaa nti owaayo olina okudde waka kafo koko kalabye akafo matendo kafo kalungi tubeerawo wano walo friday bwe najja wano nga ebyana biri muswimingi puulu omwo akanaiti swimming ako bikola biti osika nali naye nga atayagala okudde waka eyo climax giraba edduka naye ngaera tebirabiramu naba bonizo photographia bonizo photographi oyagala ebifaananyi ebyakabi bonizo oyagala ebifaananyi bya pate weddings kwanjula bakola okukyala kwenkukutu oba oyagala kukyala kwa nkukutu tubikuuma nga byama naye nga muzuuri ku byama ebyaba ku muzuuri bonizo photographi bekwate Makinge just opposite KFC wansi wa climax asituka climax wansi awo kyolina omumanya gundi climax ngenaku z'omwezi asatu DJ Nimrod all white party so tubagamba ngenaku z'omwezi asatu sunday nejja akasa nti ojja ku climax olabe DJ Nimrod n'abayimbi bonna ne ba DJ bonna all white party Nimrod musajja wange nnyo musajja wange nnyo sunday jja musajja wa lofiti oyo gye yakoma obunene gye yakoma okubeera wa lofiti simanyi oba bwaliko ganda isigala n'embeera zezimu naye nga mu bunene bwe atweyagaliza atweyagaza mu bunene bwe because is a good guy tetumanyi oba bwaliko ganda isigala n'embeera zezimu naye ngaalikoga
ne asobola asajja waye gwe nali manyi yakoga sina kumanya kya mukozza abantu balina ebibakozza bingi mbali anyo dadizi olaba ni mulodi oyo mulaba olaba waiti yeyo asobokera bukezi kumacya nawasa obufumbo naba nagwa mukazi omukyamu ekyo kyokka kyokka nakogerawo omulundi omu kyogereko nagwa bugwe mulavu enfu lavu yekifere akogerawo omulundi omu ebikozesa abantu bingi ososanga omukazi nga badde munene bwati nafuna omusajja nga mufu nagwa mu Oscar nagwa mu bano badije Oscar akogerawo otegera kyegamba so ebintu ebikozesa abantu bangi joswa wadde twogera ku Maureen natubagaze Maureen yakogako Roger ndati obumanya abantu bandi wano bakwesunze era basanyufu nnyo kubanga noza bakulabye molese gwe Roger oyo Roger mumanyi Roger mumanyi Roger mukwano gwange mumanyi ate mukwano gwange taina nnyo buzibu bobo musinga nyimbe yeah, ndo wali ulideko nalabyeko bukiripo obumu obwa TikTok nga Roger ayogera alumba Chosen Beki bichi nabulabyeko obumu yawanze muliro na ye sina aba shozo na namba nena abiye ko bukiripo obumu walo kenala benga ka kiripo kade kawavu kade kadachikezi wera nga kade kumpi show namba nenda bana akala nakala kati bobu gatagata show mbange yagira byo ne namba okitegeera aba roje yakambu wadde mu yawanzo mu ne abantu ezisokera dala abantu bagala kumanya roje yani akolanga ani abadde wa Roger byayogedde bisinga bituufu yeyogeddeko nga ye kyali eri Chosen Beki ebisinga bituufu ndowooza ebisinga byadde tebyetaagisa oba nkiddemu byayogedde bisinga bituufu byeyogeddeko nga ye oba kyali eri Chosen Beki bituufu n'ebimu ndowooza byadde tebyetaagisa because olaba osobola okwawukana n'omuntu oba omuntu n'akulumya oba n'akukosa ndete kitegeeza nti no byonna byonna ogenda kuvaayo byogere nga boogaa nti bono yawukanye ne mukyalawo wadde mwawukanya onyinza obusungu bukutawamukutte n'omukazi n'omusajja omulala ambuliri era ssebo ne wadde onyize oyinayo ebimu byokolaki byolekayo noga ekyo katukireke abiku wadde onyize wadde omukazi omukyalo kyalina ky'omwagaza oluusi temwinadde n'omwana naye ogambye aa oyimu okolaki obireka so nze ndowooza ebimu byadde asolo bireka kubanga muntu gwawangadde naye bba si ye muntu gwasoose okukola naye si muntu asoose okukola ne Chosen Beki bangi abakoze ne Chosen Beki ate bangi abavuddeyo bangi abawukanye naye wawo n'abayawukana naye nga nabwe tonnamulaba waliwo abakoze naye ngaoluusi balina bye bamuyambye bingi ne baawukana naye nabo tebannavaayo okukola ki kwogera bingi nnyo bwe bito so ne waba nkubadde yali agadde okwogera saagala nnyo okugaana muntu kwogera sikikiririza mugaana omuntu okwogera omuntu omuleka n'ayogera ne just kye tukugamba nti ebimu obireka ebimu obireka so Roger simunenya kwogera byayogedde ku Chosen Beki ne ndowooza ebimu yandibadde akola ki abyesonyiwa abyesonyiwa kye yagambye muno ye yaleeta Chosen Beki Munique products kituufu ate muno ensonga ezo nadde bujo manyi Victor Kamenyo ye yaleeta wadomanyi Victor Kamenyo Victor Kamenyo yasanga Chosen Beki yasanga Victor Kamenyo Munique Victor Kamenyo yali mukwano gwani gwaniki mugagga wa Nike nga mukwano gwe kati ono Beki agenda okujja mu Nike wede Victor Kamenyo yeye yaliyo maye Victor Kamenyo sebo muntu wa bagagga muntu wa luseke sajja avera mbulamu bwe yagaza bwerere wayolabyeko Victor Kamenyo nga booking zitoziraba wayolabyeko Victor Kamenyo nga asiwuse wayomulabyeko naye nga te booking zitaziina naye wayomulabyeko nga asiwuse aba fresh and clean luseke ayina abagagga atamanyi we babakwata Victor Kamenyo banna Victor Kamenyo sebo tasaga so kati abamu kubagaga ba Victor Kamenyo we mwali yo yani owaniki so Beki agenda okujja ready yasanga yani Victor Kamenyo so Victor Kamenyo si yaita Chosen Beki Munique Beki yasanga Victor Kamenyo nyate abamu ku bantu Beki bayagala abamu kole abaina contribution to career ye Victor Kamenyo is one of those people aba mwagala lwakuba nti bitujja byogera mulundi mulala ne madengezako kulaga nti Roger bya garment yaleeta one owaniki gadde bituufu lwaki Roger ali driver
ewa Nick. Nenga muna Masaka. Katinga Beki achari Masaka. Otegira chegamba. Era naulabi ya jogede. Kati iono. Kati wachigamati no bitufu. Roger ya bine gambi na yeke nyingi. Aine Beki na akulachi. Na abigamba. Na abigamba. Chitegeza bombi ba confirminga. Bitufu. Ono ya le tono mchi. Nick. Nete ya koma mule itachokane. Era ya mubele ya one hibila la vingi. Ngo manjole sumutwe Kampala. Taino usi senta. Ategu wadoli na mwa ukola kumulimu. Gwabe na muna haka senta urusi. Ya batalina. Wane Beki ina ina kunyiji ya ita umu ni cha ujesagara kugenda mtegira. Katichile geza tibinabi ya gambu ya mwere la bitufu. Vune gambe sagara nze gana mtu kugira wabai ina chayagara kugira. Mwere kana kula chi? Na yogira. Neja sevimu uvile kayo. Katibi ya yogira debi singa tayari imbie. Ni wangu wa dira ine wa mwere ya kusechi. Anawe. Awa. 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 Ya yogeda chino, ya yogeda chino, bona waga kumaya, chiriwe chita, chiriwe chichamu, chiriwe chitufu. Echiso kabo ya gambi mbuno, abadet waiva chosen beki bange na, chichamu, si chitufu. Ate, Roger siye driver chosen beki asinzo wangani chosen beki bange deni. Driver chosen beki asinzo wangali bange deni, bamuita Pete. Pete. Bamuita Pete Samuel. Ye driver asinzo kuwangani chosen beki. Pete Samuels. Kwa kumana yeye ya story yeye ndara ya jabie yoke ya sinza. Nakati achari yo. Wee njokere. Njokere achari yo. Ya jabie yoke ya sinza bimo. Nenge zako kula kati. Joroja yako zechi. Yari imbie. Siye driver sinzo wangane chosen beki. Wadebabadebe imanye bangere yo. Nane itabade achi. Driver. Abade driver awe. Nenga be imanye. Jabade ya mobile de banga. Nenge unakula bino unakula bivye. Katufuka driver. Si banga dene. Nga wagamba. Ochitegera so piti abade driver chosen beki bangi dina kwa yeye agenda na akoma wo na agenda na akoma wano naba nisi bagalo uligo tuwa kwa na yeye niyo liku driver chosen beki nisi bagalo wa politics so banje na eche nizo kugamanti au yari imbie mu eche okumitina abenga arimba abade biji ya gambi atya nina ko kati Roger ya abade manager omopia manager sinza kuyadayo gira ngalagari nina abade manager. Ekintu kya manager ekyo kibuzaabu za abantu. Roger tasobola mujja ko kya kubera manager. Manager kati ali bwa management wa manager buli mwebi emitendera obe ebiti. Kati nga bogamba nti kati nga bazungu bala bote bayogera nnyo nti gundi ye manager. Bogera nnyo management team management lwaki ti muli mu roze ezenja ulo mu management ate zikolebwa abantu abenja ulo kati bona baba managers. Kati omuntu atambula no muyimbi oba driver we bisere bisinga yabira road manager we baita road manager atambula na ebuli wadda atambula no muyimbi buli wadda kati abasinga ba road manager be baba driver at the same time because oja kubera na bantu bakoleya bintu byo byonna oina sente meka zokola kitegera ofuna omuntu omunga akola roads ngaziwe kati ba road manager batira kuba be ba driver lwachi omuyimbi wange nyo jaraganga manager wo yakuto mulimo ba booking manager bani ngatali na ye okitegeera kati road manager yoyo ata asokerwa ko yatambula no muyimbi buli wamuwalaga kati Roger wabadde atambulanga no muyimbi kitegeza yabera road manager we mweki kisera otegeera ate era so, motufu okugamba abade manager because abera road manager okitegeera nti Beki wajja ku mukolo nze manyine mikolo jemba de ko ate jacho Beki nga nza okutwa mukolo nza ko zeri city nate sige na gena chozen beki kuchi. Eh ne guri mukolo gwe twali mwera. Eyo ha kati wali uno mukolo gwe kwali mu gwe kenyini. Gwe kenyini wa guri mu. Gwe kwato omuni nyali muna yana na bala. Mwa bampa sente ne mumpa omulimu ne ate sala bika ko mukolo. Ne na sindikani driver na janani na ne chozen beki kitegeza nti ze ya kwato omulimu ze ya kola receipt na ate sinze ya jana muyimbi kuchi ku ground ku venue. Kati oli ya jana muyimbi aba road manager we okitegera. So ngabo buza ti manager wewe nini waje yani tebajja kugamba Julius Chazoba Benoni bajja kugamba Gonza kuba Gonza ya atambula na yebuli wamu ye driver we ate ye road manager we otegera chegamba so kati biengeza so wewe ita manager tomugana aba manager ekirala nti abana abo ba driver bwaba ina byagamba ku muyimbi olusi kiba kizibu biwakanya kuba abera naye ingabo gaganti gonya bwebe kubuli ebifa munyanja ate goru kalu wakana goru kalu wacho wakana bwebanga gonye kugamba munyanja teri byenyanja ate goru wacho wakana jobera iyo jebera so abanga basimo bane bya mebingi ba driver ba maids na ba boda boda aba boda boda betutuma bali ne bya mamuganda wange kati driver wabaina byagamba
waboda boda nga ina byagamba ku muntu na asembayo maidi owawaka nga ina byagamba ku muntu owulirizaamu oluusi asobola okubanga alimba oba ngaayogeza obusungu n'ebimu biba biki bituufu ebimu biba bituufu oba ebisinga biba bituufu so ne loojo ono ebisinga byadayogera bituufu naye era si byonna ayina weyawandulidde omulirana bingi byayogedde wakunkoze byokuŋamba ebimu tonnabiraba ebimu nabirabye naye kyeniza okugamba nti byenalabyeko kati nga bweyagambye ekyo kya maneja maneja naye waaki nti kintu kye saayagadde mu byonna looja byeyayogedde ekyokulumba efamire ya Chosen Becky n'omwagalwa we Amiru oba abaagalwawe nyinyira abantu edda beebuuza looja gundi Amiru ne Chosen Becky baayawukana oba baayawukana oba tebaayawukana nze ŋŋanze nabadde sikkaanya nakyo bw'obanga byabawola bya bizinensi kale bino ebira byogere abadde abisabwa ati buli wenkuba ekinnya nga nsala omutwalo byogere simukugaana buli kinnya kya mutwalo era nza busiga simugaana omugamba kola ki yogera bwegozi okubagaa buli kinnya kyokuba kya mutwalo okwo kuba muli mugwo otegeera naye ati kati ebyomusajja we famire ye ebyo mba nadde ndabanga ebiteetaagisa okola ki obireka yanugambyebayawukanaomanyi lwaki Amiru mukwano gwange ate Amiru mukwano gwa Roja oyogambyemukwanogwekati goloza mukwano gwe oba omulesewa ngaokubya amakage nogakolaki nogakola bwoto so nze ndoza Roja ewamu yasusizaamu ewamu yalazeemu obusungu byonna adde nze simugaana kwogera kwejjako obulumi naye ate kati amaka gabadde boosi wo amaka ga mukwano gwo Amiru oba ogalesewa otegera kyeggamba ebyogamba nti kadiru yagaye kadiru yeyazibaani kati onofotografa kanize kadiru mukwano gwa ate ne kadiru oyo ate mukwano gwa Roja yayogedde omukulu yayinja yasanga bategesa amagi n'ebiguni abategese for two kumbe agenda oyingira mu kisenge oli ali eri awo ojjadde bwanono nadduka neyeggalira muguni mu boyzi kwota kati ebyo yagambye awo oguni yamunyumiza yenyini yagabe Amiru yenyini abimunyumiza naye kati nzaawo nabadde sikkaanya na Roja kwogera bintu ebyo ebyo nadde njagala abireke ebyo byamaka lwaki sinza kiwakanya nti oba kikyamu oba kisi kituufu lwaki nti kadiru ye fotografa asinza owangala ne Becky nti bafotografa oluusi ekibagobya gwe byebifaananyi obimanyi ola fotografa gwe bagoba ngibyaddala ebifaananyi bye byadde bibi kati Becky alina bafotografa beyagoba nga tabagobye kino baawukanye nti oba baawukanye bubi ng'abagobye lwakubakwalite eganye ebifaananyi bibi kati goba yagala Becky akole ki era balina okukola ki okukyusaamu okugoba n'aleeta omulala kati si bafotografa zaabakyusa naye waliwo abamu beyagoba nga yabagoba lwa mutindo okubeera ki mubi abamu kale baayawukana nga waliwo issues endalalala naye abamu baayawukana lwa mutindo mubi ngaera Becky obonenya wabwereere otegeera kati kadiru ye fotografa asinza okuwangaalawo ebbanga kati nayo kibaako question mark lwaki awangaddewo ebbanga naye ekimu ku byo omulimu gwe mulungi because wetumya ebifaananyi bya kadiru byakuba abatabimanyi mugende mukebere kobuweebu kampani bagita kobuweebu ebifaananyi bya kadiru birungi oyagala toyagala akuba ebifaananyi ebirungi ekigezo omutindo gwa kadiru kiyinza okuba fakit ekoze eki emuwangazizaawo naye kati era tokijjaawo oyinza okugamba nti naye maama ebbanga nga ddene abalala nga tebaawangaalawo waki ono aluddewo otegeera aye n'ekirala tukkiriza oba tugaane emirimu gyonna tugimanyi ne bw'olaba mukazi wo ng'akola ku mulimu ng'ali close nnyo ne boosi we bwe bakugamba nti boosi kalidde keeki tokiwakanya nnyo otegeera because oba olaba closeness okitegeera kati gwosobola okukwata mukazi wo n'omulekera DJ wosika n'omugamba nti genda muyigirize obwa DJ n'omulekaawo era okeera ku makya keeki ekira kigamba nti waliwo ebintu by'olaba nti omusajja wagetinga close n'omukazi for a very long time ewaka atuuka mu motoka mubeera mwenna wekiyitirira musobola okukemebwa so kati saagala kugamba nti kikyamu kubanga siteera kubeera nabo kadiru atambula ne Becky mu motoka naye siinza gamba tekisoboka ekyo tekisoboka ebyomukwano mbimanyi kikola ki kisoboka naye sikirinaako bukakafu nti nakirabako n'amaaso gange nga kadiru yeyagala ne Becky sikirabangako naye ate soga kiwakanya because baliba oli mukazi ono omusajja tesebu kadiru kisajja kirungi kyakola namu ku mubiri ate nekira talina mpisa mbi kadiru is a good guy mwangu wakwagala naye kati wakiganda yadde talina byogera kati kadiru musajja mufumbo alina omukazi alina n'abaana
kati saa weno wukira kumachana ugama nti abade yeba kane beki wachimanyi tabakaka kadiru kasa lukubaga wedeo saa weno wetuogedera olokubobo sungu babu olokubo anti roja wayo gede bintu webi unga toso se kuloza kadiru because mze nchimanyi roja achimanyi kadiru photographer wachimanyi kane beki musajja mufumba ino mukaza ina nabana ateba ludene mukazi we otegera kigamba kati sawe no bayina nokuba deba ina issues mu bufumbo bwa kadiru ngo omukazi oba mugamba bangamba yagala boss wo biki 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 ngabyegana kati gwo bovano yogera mu camera tiregeza ku confirm abo confirm ize omusajja omukazi abage na kugubana kadiru sobe nabadega materi mu roje rimu yada ino bireka otegera kigamba funa funa bitu bitu mainte tubiyogera kati nze ekira wachi ndoza tino rusa bata ina lumba nyo chosen beki zaba damu oya oya okumale bank wangambi damu oya oya ne nebuza ngubaddo gana wachi okumwanga okusubira okumale bank ali ya ino yayagala kuvayo kuogera biyama bya chosen beki mwaka guwedde zizeke nyini ze ya muoya oya ayo jama kya yo kya yo gedde chenne wunisiza bungo mukuru bamugamba tugenze wa mama mkyalo nibagenda mukwandi basu bakwandi asanga baina gwe bali nayo mula nakugambye ba driver ba maid ne ba boda boda baina ebya mabingi ne wachi katika nko ekyo okulabye kati goroja ne agenda okudamu ku omulimu ogwo okuvuga omuntu otegera kyegamba nga bakimanyi bwo omukyankala n'ogenda kuvayo oyogera eki ebya mabye driver abamanyi buli kyama kizibu nyo kweka bya ma driver because n'oba byokoleddeyo tabimanyi newa yagenda okupikinga wo otegera kigamba with time asoka namanya bosi wanga chimanga chiwano waya gama mbongo nga amiru amukubira namulaga ye tuli masaka naga ye gwe nchaze kage kage ninga ati basuze mwambi yas ekyo soso wa chiwakanya oli muyimbi mukazi bamukwana bado to yagala bamukwane bamukwana atera wa dembe okola cha yagala because she's a woman go yagala mbukati chocho baba yimbi abala bobe tayogedde ko boba tukirivu nyo okwata chozen beki omukomerera tokaba yimbi abala boba tukirivu nyo nina driver gwe madde nange jogera na ye mabega ka ya davu garema na ye bintu bya ngamba we nyiza no byogera wano sosobola yena nayo nabyo nayogera ko chimu cha Lydia Jasmine bali bayine chivuru nakulera mu Lydia Jasmine ne baga mwete mu bimanyi kati nga oli yali ageza okulaga ti Rema mukwano gwa Lydia Jasmine muga wachi mulimbe nsi otegera kigamba kati lwaki nali nchogera nchikakasa because driver badavuga Rema nga njogedde na ye aba amvugide banga mumanyo kitegera kati ye nga ambulide story yonna bibogera mu moto kaba akola ki aba awulira bakubya obadavuga abadavuga nate kaka kayimba kalili ya Jasmine bana teka ko radio radio neza nyaka imba kalili ya Jasmine gwe Rema ole nje zilira ko commentinga driver akola aba awulira aba awulira otegera kigamba era so otegera kati bosi wange imba muvuga sita wanokuba kayimba kani Jasmine asala kati abayimbi abalala bonna bonna ebintu ebimu byonenyeza chosen beki n'abala byebalina waliwo abayimbi ababya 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 nnyo togamba mbu wetuba tunoonya byakola bwenzi mu ndongo chosen beki yasooka tunoonya chosen beki yasooka tulete buli muyimbi tumubikule tugambe buli muyimbi n'obwenzi bwe aba osiko manya abakazi abayimbi bebagaddeko before nga leero basita neba tusoro byogera kati mbimanyi nesoro byogera kyegamba nti abayimbi bye batambuliddeko obwenzi bwabwe waliwo abasajja babakwana chosen beki enyete nina kubeera omu kwaba abayimbi bikoze abala ababi nnyo kale ekyobwenzi bya ate kino kyebatuka omuntu watuka kwa yusenjo gambo nabadde bagana mwakukyale wamu ebyokukyala nabiwulirako nenze wakigamba bwe nti nti omukazi weba bya bufumbo bwe naani gwagenda okufumbirwa it is all up to her okitegeera oba amiru amaze emyezi mukaga tebalagana na chosen beki na amiru asula uwe nona asula uwe it's up to her gomanyi kyo bantu kye kibakuumye bumale bank gomanyi kye gap eri wakati wa chosen beki ne amiru asule eno chosen beki asule eno gomanyi kye kibakuumye bango kye kibakuumye kumale bank eri dunna omanyi kye jobuta sura wamu amiru ne chosen beki kye kibakuumye ebanga lino lyo na gomanyi kye kubanga relationship zona zibera ne tricks zazo wa relationship nga baba kwa nga wa relationship ze baita long distance relationships kuba ina abana ababa wala nga bawa abera mu America yo ya abera wala sizi sobolezo sizi sobola ah au tugera eta chiri chigambo chali lifazo engudi tiba chigenda kujja wa
sizisobola ngom nebunya naba ne abazibirame naba balimba kati relationships bwezi tyo ngo chimanye de relationship bwezi zimu ziwangadirwa kwa zili mu long distance nga senga long kogomanya abantu abeka abadde baina abagalo ababe nga mwagalo ababera bweru ya abera wa ne bawangala emyaka 10 omwagalo abe lwakira ku majana gama vudde ku cheyo kati nkomyewo relationship nefa otega che gamba de chimade chiwangaza relationship eyo chi distance kubanga tebali bonna kubanga tebali bonna kati gwa gwolya okikuliriza ne gwa manyiki de bache chiba 10 kubanga kati bachali bonna paka kati wabyo nabiyogerwa naweza njaza kujagala chika kasa bone beka yagala bawe eh akiraga ne mu kamera akiraga nabe namubiyogere choze beka yagala bawe amiru amwagala ebyaddala fine yo nabisobola okubaamu oba keki yatambudde oba yali oba yamuchitinze kuba yakoze ebiki bina musobisa oro kubawo tetubikwa kanya naye ayagala omusajja we aine amiru ono naye ayagala ki mukazi we mukazi we wa amiru si musajja mubi oyo bade yafuna oyo gamba tayina sente kyogamba abona basigadde bayina sente yagamye ekimusiri salansongo yayina akasente ono tayina bwogerero mba waliwe musajja gwayola byekayi n'obwogerera dating omuyimbi mwajia tia inaka kaya ewe si bituvu anaga maamiru mwafuka jati umayi wachi katolizo kome lila amiru nienga tona kome lila amiru soko unonyeleza haba sajia haba imbi neba sajia babo utegele chegamba dikabero muimbi kutuwe guomba leyoti rema bawe kwa gamba ina freedom yonaje jetuloza nani kusosho midi yomulabako bawa lema sosho midi yomulabako togamba yitayagala kwira ku social media. Ntegera chigamba. Ntibuno buli muyimbi enageno mukebere ne bawe. Olabe bwabango musajja wakusinga sente, jukiro omusinga sente olista oyine erinya ataba yimbi katonda yabakolanga banja wulo. They are celebrities fine. Ne bwa ba celebrities akaba yimbi kyawukana mu. Omuyimbi aba celebrity ne ate iyo ba celebrity be banja wulo mukubanga yeba musasulira okumulaba. Gusoro bera zoli celebrity ndize ndi DJ osikanze DJ wakabi mu Kampala nza kuba buli wamu naye tebasa suli lagu tebasa sura kula ba oyinzo kuba okola ku radio okola ku TV oli wakabi naye tebakusa suli ya kula ba naye muyimbi eche kya nja ulo mu ntamanyi katonda ge yawo muyimbi ga nja ulo mu aba celebrity atenga chi bamusa suli okomula bakitegeza ikamba sanyaraze ataka alikono okusasulwa brand kati woba gwayi no mukazi bwake waka gusubira okuba nti ebintu bigina sigala bya imunga ngo mukazi omulala nomo woman go gulikira no gulire kye misana ne kyeggulo tikisoboka gwe sene zo funa omwezi ngo musala okaja alifuna kiro kimu one day kati gwo yagalo gama nti mugenda kugenda muteka mbufumbo kati gwo yaga tuga mando yagalo bufumbo bwa amiru lecho zo nbeki butambule ngo bwana kamate ne nani gwo manyi ku kyalo kyewa tikisoboka ono star ono mimi star wa amanyi kati ngatonda bakomeria beki nonyereza abayimbi abala bo bali batatu kebero mfumbo bwabwe tumukube mura botochi ngatonda bakuga kukuteka chozen beki kumusaraba abala na watu bakube mutochi otegera chegamba wachi nkugamba ebyo nti sigamba nti ndi roja mchamu aso kubanga byayogedde bitufu nyenga byabadde tebyetagisa otegera chegamba that's my point gale tebyetagisa oyo yagamba kambos gocha ochali manager wa chozen beki zisina buzibu naye mujakola mwenna sikyakola nnyo naye naye tesuti twawukananga ko mayi lwaki nti nze nzabadde akwata receipt ya Chosen Beki okumala ebbanga naye okuzzayo receipt eyo Beki takera akona nga nti ziriza receipt buku yange obalekera okwata sente zange lekera okwata booking zange takikolangako wagizayo buza nze kenyini najikwata nasoka mukubira simu nemugamba Beki ngenda kudiza receipt buku yo naagaana nenjikolo ogwo kubiri naagaana ne musanga nogwo kusatu jimu wanakola ki naagaana era kyenzijuke unakola nali mpise namugamba mpereze driver kati driver we yamumpereza twali tuyambye tugenda okola taliiko kati driver bwe yajja atali roja bamwita Pete nenjikwata nenjiwa Pete nenjiteka mu motoka nebirabyo nebigenderako nembiteka mu motoka nesende nesitaka ku mobile money ya Chosen Beki zenayinyi nawo nayo mba bichi bichi ne mugamba nedda I'm getting busy these days batende si asobola kola ki ba meetinga kyengeza ko kulaga nti nze yali akwata ki receipt book ye okumale banga
Nema bega kawo na jikola atya ajizayo ajizayo ngataji nsabye te yangamba konto bajinzirize nze kenyi nakola ki najimudize nsonga bachi najimudiza zange era ne mu kunsonga tinalinge tinze busy nanto ndi busy bintu ebirala ate obo ine bintu ebirala bikuwa sente oluso gamba ah kansuke nkole bidye bikola ki bitambula bitambule bimpa sente andi yanawe yagamide yangamba tali manageable muzibu taso kwanga taso ambana manager muzibu kati simanyi gwe yali akoze ko naye abantu lade bali mu comment echo muzibu echo wewe muzibu echo muzibu sagala ngama tuloja mucha nina abalala bazibu otegera che gamba that's my point ndina abalala nabochi bazibu ngabo gende choze nbeki muzibu nze wachi madepo yawo yabana bano siroja yeka abana bano bakwa ne beki nti bote bakola atafuna akokola mukisa kola ko na bayimbi balala atenze ngufunye izi nkoze ko nabayimbi abalala that's why ndinze beki ne wabanyinziza nkola atya nsobola sirika because njimanyi ti kino beki kyansobeza no muyimbi oli ya kinsobya no oli ya kinsobya no oli ya kinsobya kitegeza si beki yeka kati sewani songola ki nkomerera ki nkomerera beki nabalala nabo babi otegera kigamba ndikati roja takola nko nabayimbi balala tovula nti ya alumwa nnyo kulaba nga akoze ebyo byonna te beki namukola bwati ne bwati ne kati ffe tukoze ko neki n'abayimbi abala that's why tuyina ebintu ebyo tosobola kukola ki kwogera naye ngaekyo gamba ntali manageable abayimbi abasinga tebalina ba manager kitegeeza nabo tebali ki manageable nabo tebali manageable kati ato nakomerera chosen beki mbaja n'abala nabo tebali ki nagambye muzibu nnyo tosobola mu managinga muzibu ddala kati nze kyenyinza okugamba nti beki ayinza okuba omuzibu ebintu ebimu nange nabiwulira kati ngebyo yagambye ebimbuyamu okuba yakubanga ekinnya namugamba namusala omutwalo twaliko lumu mumotoka era nakyogera namanyi lwali ebyadda nali manyi lwali nagamba nkusaza omutwalo ogwo nagamba ogwo omutwalo ogugenze okitegeera nakuba ekirala oba osigazaawo emeka yowe ebityo ebyadda nange nali manyi ki nga manyi lwali kusaaga naye ate kati we nalabyako akavidiyo ate nga kalaga nti ki bamusale omutwalo ebyali byaddala nange natidde mu kuba nali mbiwuliranga naye nze nali mayi byali byalwali okitegeera nali lowoozanga musajja yeeka byalwali byalwali yagambye mumuvugisa emmotoka liitiriiti jangu wano jangu wiikendi yonna ennaku nga ssatu nga yina omu emitwalo gyengana ate nga sente ze ntono ate ne muzimu wa mbutundutundu oledde entono ate ne muzimu wa mubutundutundu oyinza obutakigaana ekyo namukubisa gundi nga ennaku nnyasimba ekizike ekyo sikiwakanya naye ekituufu kiri nti n'abayimbi abaana bo ki nabo abasinga bwe batyo otegera kyeggamba sikiwakanya naye n'abayimbi abalala abasinga ki bwe batyo nabo gankubuze gwe abayimbi abakoze abayimbi abalina abantu be bakoze nabo badriva baabwe oyina nabo bomanyi ogyoyogereko nabo babuuze ebbembeera eri etya kitegeeza nabeera ensasula ki yeeyo oba togaggawalyo ng'ogenda ogaggawalira ewalala neeza kyoyinza okugamba nti ekya beki ne roja kyali kyanjawulo mu bengeri gye beemanyi naye roja bakukyalobanga kibwe kiti kali nga beemanyi n'okubamanya roja aba afaaki roja ekimuluma ki ekimuluma ekiruma roja yengeri gye baamugobamu bamugobera ku WhatsApp message bamugoba bubi ndoza ye ng'ayagamba yitalina musango ki kwani nawo kalina keyayogedde nagamba ne maama wa beki yamubuuza roja kiki anti maama wa beki mukwano gwa roja lwaki nti roja bakuze ng'ajja ne mu nyumba ewaka ate roja oyo yali close nnyo yagambye maama wa beki mbu beki yali abala kabadi abagamba mbu abagambu mbu roja yeegoba roja mukwano gwa mama chosen beki because bakuze ku kyalo kyekimu nga jjawo ewaka naye okusulawo asulawo ate nga mukwano gwa sister wa beki kankikomy awo nga mukwano ki mukwano gwe gwa sister wa beki so kati tuba nti mama beki yali ali concerned ku nsonga za roja nti roja alinga mwana waka bakuze naye waka buli kimu kitandise bali naye ate nga nekirala kimanyi nti ono roja yatwala muwala wange wa obuwanguzi bwaliko leero so nze beki nga ye ensobi gye namunaye nalowooza nti roja ensonga ze yali alina ozikwata mu ngeri entuufu yali tanamuyigino walinga nnyo nayegezaako okwogerako naye ne muga beki roja ono nga mugamba roja ono zaali mumuwoyawooya ensobi beki gye yakola kugoba roja oba ensobi beki gye yakola ku nsonga zino zonna
yakwata receipt book najiwa driver we Roger Oboja naraba ku sente kate yensobi naraba yimbi abamba jikoze sija bogera manya nera ne bibaletere obuzibu ne wo bwotu laba ngoli muyimbi katugo chobo yino kuyiga otsegera tokwata receipt book jiwani driver wo lwachi driver togena mongera sente za kwata mulimu togena mongera sente za booking za agina segera afuna sente za chi za kuvuga na hata omongende ko mulimu omulala ya kwata masimu emikoro ya kwata bookings ya kwala receipt book ne sente aziraba ko bunje bozi zo sente ya zikwata kati ate gogena sigalo musasura zili sente zo badomza sure za chi ezo kuvuga kati abasinga ensobije bakola lwachi ntize wonali chaina receipt book ya beki ebyo tebyaliwo kuvata wauli yao driver vaya gamba kiagenda mauli kwaya ita ina because yali emirimu ejimunji mwe udepo nzaji kola ngatama ina sende mekaze tugenda kole na yama nyizize za yama ichiche cha kufuga na kufuna sende na ikati we na zari city buku ya chosen beki enso ni chosen beki jia kola te yafuna mtu mlala ali nganzi ate ya jiku wananaji wani driver lwachi nzenari nzembera Kampala chosen beki abeda wa abeda eri mchalo no ne driver na yabera wa mchalo kati walingawo wakasera akazibu nganze bakplant sibanyangu iro kuntu ukako kuwa mbera Kampala kati nga beki abera wala kati nga emini mujangu wa nga client wakube simu njagala mukolo nakubira beki amagama kubira roni maka nga bankubira naba bategesebe mikolo ba isa abo jababuza bonanga bakubira anze kubanga anze bamanyi bankubira nyangu wa mbera kumpi mugamba bugambi ndi wano climax ngajja na mpasete nga mwali sitting agenda beki wana vila mchalo kujeno chibate chirilete chitagira so kati bwe nazza yo receipt era beki aita agala njize yo lweso ngangezo tinali nyangu za ba clients kati ate yajiwa driver ne driver temutesezza ndisende zino ngenda kuongera ko bwesi nebwesi buli mukolo gwo kwata temubitesezza chiregeza osigadde omukoze semirimu ejiri extra nga tasa sunga ngalira sa omulese kusendeza omulese kusendeza ziza kuvuga ate gwo twalaneze ebinya otegera chegamba kati ensobi ndaje yakola anti bwo malo okukuta receipt book nojuwa driver driver muwadde omukisa okumanya sente ze muyingiza lunaku nti tugenze ku mikolo esatu driver yo naye avuga yo akomyo ne milioni munana mwende mikolo ena emikolo esatu mu lunaku lumu watu ajikolanga nokoma yo driver nga agatta guli twaguyimbidde ttano kwaye yajikwata emirimu receipt book yawanika receipt guli gwa ttano guno gwa nnya guno gwa ssatu koze milioni meka milioni kumi na bili mu lunaku lumu otegera kyegamba nomugamba nakutemye ezebinnya kale kati ate oli mumunyumiza yiwozi bya kumutema etano gyebinnya naye nga ajukidde ntuva yimbe emikolo emeka esatu ne sente zonna zimanyize muva okola ki okola bwolowooza omuntu asoo sigala nga awulira kyekimu kati jjukira nze lulina nabagambanga nga amanyi sente beki za ebide ntizimi ne beki fekka babiri otegeera driver tamanya sente meka zemukoze ne kati drive omuvugisizza olugendo muyimbi emikolo esatu muva kibiri mugenze kibiri muze Butambala muze wa muze Kampala muze wa Kasawa musanvu ez'ekiro kati mukomyo omusanvu ez'ekiro gw'omugamba nkusaze sente wakubye ebinnya kati naye weerabidde agasega sente z'okoze n'agamba naye muntu kika kyono gwe nkoledde miliyoni kumi na bbiri mu lunaku lumu n'atambako wadde emitwalo ekkumi otegera kyeggamba kati gwolooza omuntu oyabaagi kati byebitawanya Roger right now ate nga nsobi yava kwani ku beki kati n'omuyimbi omulala atulaba nawe tokikola tokwata receipt book n'ojuwa driver okujjawo nga muteesezza nti ogenda mwongera sente ez'okukwata emirimu egyo nti oba buli mulimu gw'okwata oyinako 5% okitegeera obaddeyo ku mulimu gwogwaleesobozewagusuulaonozolabebireesoati kati nanti nalina ensonga zange nange nalina ensonga zange naye nzirwa kibeki mukwano gwange era nkubira buli wabeera alina ekyayeetaaga buli waba agenda ofulumya oluyimba ankubira essimu buli waba agenda ofulumya akubya essimu wulira mu luyimba luno luno luli lutya ne mu situdiyo ŋŋendayo kitegeeza tukyalina ki enkolagana paka na up to now tukyalina enkolagana naye ngezaako okulaga nti ensobi n'abayimbi abalala bakola ki bagikola bw'oba okutte nti Oscar aba driver wange kati mufudde booking manager yakwata receipt book akakasimu ak'emikolo gw'omanya engeri gye katawaanya nze nakagaanako abantu bakuba essimu gwayo mute ku ssimu y'omuyimbi gwe olunaku lulamba ogimanyi bakuba essimu muganda wange
ulabane osiko ya inagwe ya managing urakuba iyo we yari muhimbi munafu nene yombo munafu wa muhimbi we resimu yakolachi yavuganga yavuganga nevuga nevuga kati yesimu yo muhimbi no muhimbi nyindagara jikwata because ere vuga kumukumuta kokiriza kola chimirimu milala kati ojikuto ojiwadde omuntu akwata abantu bulinako binako no receipt book azikola navuga na duka na agenda bakiranti abo batawanya no tukawanga avuddewo anze mfuddewo ruddewo jango sangira no linyabodo bano vuga mafuta ko no ogenda kati omwana amalo yili babwe bena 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 najja na abala musente za komye wona ze waka na komye ne mitwale 3 obe 5 nga muvuze kuva capital amuvuddewa ate muku ate no muganto umusaze binya biki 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 kati wagatta ke ebyo byonno obo bulumi nese nga abatamanyi sente zoko zetajja kuulira bulumi kubango so no mugamba bitu saze te batu sasudde umukazi anyimye balance wanga jabikiriza because tamanyi okitegeera balamu etuva ku mukolo beki na agamba muyimbi nti tebansa sudde balance wangu omukazi oyanyiziza mugole tampadde balance wangu okimanyi nti driver jabikiriza asobikiriza bulungi naye kati tuwana driver ya jayo sente atimanyi tuziku akimanyi nkute milioni 12 nezikwata nezikwata notampa ku data nagenda rumwa kati bwe bulumi obutawanyani roja nenge sobi yava kwani beki yali ina mukiriza kwata ki receipt book okisagira kye gamba aye nsobi beki yajikola kati nsobi ya roja yeje yakola nsobi ya roja roja semo roja ine nsobi emu roja yagula pichi yakogedde yayogedde baga yagula pichi asolo tambo ezamwe kusipidi yaga yafuna na yaloni kitofu pichi yajireta era mu bantu beyaraga ko pichi eyo nze gwe yasoka yajinde tulangata na ndeka ko number plate mbo mimi na gambo mba kati emitu ga roja ndu byayogedde bisinga bitufu nesi byonna kati cha pichi kitufu yajigula na nkubile simu na mbuza we ya yu ni mugamba nali nali ku Ebonies wali wa wali Mengo erubaga nali ku Ebonies a ni mugamba ndi wano ku Ebonies nyabye nali nkolawo navuga pichi najja ku Ebonies era wabajukira nali ne mukyalo no wa Ebonies Ketra ne bawe BK twali tulyao nga tuna betumaliriza najja ku Ebonies nande tena mbuzo okimye kinangaze kulaga pichi mfunye pichi nanyumeza lengiri jia jifuna mwila vyo na ya bingamba nze mbimanyi sabi ya jifuna sisola bwe ya naicho gamba ti na mwuzi mbo mtima na afuna pichi na jena ajinda gana nana ateka kwa number plate inge number plate ziri mkavera kapula ka tanazisi wako na nganzi ya gade soka jikula ganga sina kola vidala nga wama chimanyi zamu sanyu kila kwa uchitegera nembira happy for him na yena gamba roje vigambo vino njagala ajukire yeso vige ya kola namuga piche eno ogiraba togiraga chosen beki kwata piki yo jivuge bwa bakutumye funa woji paki atojitusa wakato jimunaga nemugamba si beki yeka ngo muntu nene abayimbi abasigadde tobalaga nyo buwangu zibotuse ko buno lwachi gwakola na ye kati bwana laba ngo funa buno buwangu zo guze piki golwa golo zagenda lowoza ki ajalowoza omubba ne bosu yenyina n'abantu abatula babonna ku mirimu gye bakolera bangi nakyali wange yakule motoka naka up down muli mutaji twala nga balowooza talina motoka ajivuga avudde ku mulimu kyali wange Andrew alina motoka naye tasobola jivugitwala ku mulimu era ku mulimu ajipakinga ajivuga saa 10 n'emu avudde ku mulimu n'ajipakinga ne ku weekend paka kati mwaka kati eji kama pete mamenti ya inemoro kakumulimu ni mugamba sigowe kanemi ni muemilala botunula bosi wo gamba sige na mula gachi chintu chino kanchileke ina nabi mugamba muimu mba bosi abemiti memevi ba bosi siga mati ba imbibo kanemi ni muemilala bobo tuse kubuangu zobu bosi oto mula ganyo because ajalo zomu ba muba na uba sento zije walala otegera ni mugamba katibaba yo ebisele vyo nga aja tukola na ye nga zai na visiti buku nenge bisere bisinga yego empa sente na agenda kati ngananga kasimu sicha akakwata kakabera busy nga yakakwata ninga zali na city buku nenga kasimu yakakwata akaita ke milimu nimuga kati goza woba gwa kwata kasimu akabera ke milimu no mana no nkubira ne tukola business ajalo uzanze nawe negata nawe ne tumubba ukitegera kati bwona mulaga piche eno ajja kutwa mikaba balemba ale emfuna yo ajibalire abuze meka mwasende meka na hero hoja dara waje wasende zigura pichi ati ate wanyo anene waya mwepe mitwalo jino bwe chitabwe wanyo yaya mubamu sala sende na mugamba ndi mukuzimba
bade sija sora kuwa mitwaro 10 na kuwa mitwaro emeka ndaramu bunga yagala yegobe roja na gamba njasobola kola yalemera nalemerao kadi nange kemenga nze boso nange sokanenga lwacho olemera ku mulimu gwe kusaze ne sende mbo njagala nyo obo ini kyacho funao yali amwagala yali amwagala Naye ngo mwana labe kyagalwe osikalabe ka kisi. Oscar was another mko ate sima na tero tisi. Atadi se kanka na kisi mu okankanyi olo kati mwe bana. Gwe chebade ngaba che kino. Ndi echo chayogera nyizo gamba nti roja. Yuna tubiyogera ensobi ya jikola ne beke ensobi ya kola ki? Ya jikola. Esa weno okudingana akwa bendabango okuchali mu obuzibu. Omanyirwa ki? Ndi bo balabala mu damage yebekoze kwa bombi kati manya munti beke wawe waka kuchalo manyi nono mama wa beke amanyiro ja bichibichi kati omuntu abadde ino stepping in okukakanya ebintu bino byonna abadde inako mama wa chosen beke baba mama beke tanaba kubiyingiramu kiba kitegeeza nti obo olyawo alabanga byatajja kusobola bigenze wala alabanga bigenze wala because zinabadde nsubira mama wa beke okuyingira mu nsonge eno because rojo yogola ba bwe bana amulekana asukkawo ayinza kongera damage ayine byame binje nnyo byayinza okufulumya otegera kyegamba sunza ateze ndoza basobolo okimala nageza kokogera ne roja nejukira madde muoya woya kati kupimya mwaka gumu kitunza muoya woya tolinda ko tobikola tobikola walowe yali avudde nga ayise naba mauli ekwe ni bsa awe rojo yonga agenda kuogera bintu bya chosen beki nemuita nemuze bali nemuga tochikola era kolo lunaku kadiru yaliwo nayogana kadiru oyo kadiru kati photographer beck nemugamba kadiru made nemukuoya woyani roja nemade ndowoza yogana ne beck nali ngenda beck yali awo munda muteleze songa ya roje eno baba babiri baso ro kuteleze songa zone bitagenda wa kwe ya bya maulide nebibalema nebituka kweyembe nebo gambo no bali ba mungo bagda mwaka mulama kiregeza bakigayalirde bakigayalirde ne semba chengeliga mata abayimbi bano nabo rusi ba bayigino walinga abana bano nibalawoza tumana taina chage na mukosa yena kola okitegera alawoza oyo taina chage na mukola taina chage na mukola ne nga munange abana bakoze ko damage kunyonyo da bantu basinga kuba ne bya mebingi driver house gegaro no wa boda boda ya datu tisiza nye na alitu manyi photographer kati ye photographer asobola uwamba kuche chivinzo mugano uwamba asobola uwamba na yungu gambe tiru ya leta ina biogera photographer ina family kato jire sewa watengi na chigamba gwe kubabibyo nani na beki ze sagala nyomu sagala mtu kugana mtu kugera mtu wabai noburumi mwe mwamulekayo gere na ye mwebe biagendo kugere bimu akulechi bimu abireke kati ngabiri bagambe tovayo kogera sagala gana muntu kogera nze neja sasenge je muntu ayogera omuntu bamuleka ayogera ebimuluma omuntu wabayi ne chimuluma bamuleka akole chi ayogere so ono chimuluma bamugoba bubi sibwete boya yagala okugobebwa bamugoba bubi ne chemanyi ekirala chimuluma nti atunu ya mu bya siga nala banga takungunye mwe naga manenga nakuteeka ketofali dene yawe dayogana kuyira wo mubiri na yera abayimbi baina baba yiri deo mubiri banji kati Oscar inzo kuwe nzonga ze ne justede bwana byana kuwe story ye ne justede bya yira u justede mubiri otega che gamba abayimbi baina abantu abayideo mubiri banji ne sibo nanti buli go bayirawo mubiri na atasasura te bajja bajja kujja mono elimo bireka era roja nkugamba bobo ino busungu ze sikugana kuogera kubanku oyawo yezo kumale banga na ye ebimu kola ki sengeja ekirala bobo yogera byogera yogisigara kugwe ne beki mwe babiri toyingiza amba talimu toyingiza amba antu bala kati amiru ne kadiru obedde sawa kati omazo baula irujja kulire ngumi nge vuge sawa nga kitegera oja uri ya kadiru ne amiru nga bemeze ekigo lwe mwa kuba munne wacho ojagalira omukazi wacho kitegera kubanga roja gwakoze eki gwabirese because ye abiru ayisola kubanga abadagamba ne wabaye kabamba muwairiza abe katali ya keki kati ate sawe no okoze ki olago confirm nyage nuga mu mwana bamutwale ku DNA era mutwala ate kati gwa baba mazo kugamba ebigambo ebyo gwoyinzo kutamu twala sebo teri musajja gwe bagamba bintu ebyo nasigalanga bwa badere mmere atani ko jiryanga tajiryanga baba dajirya ruli otegera sebo ebintu abikugamba gwe nwa musajja ku machaye tegereza omwana bwa mchusa bwati ngugamba bigambo byakoze ki
Bible egamba okukiriza kuva mu kuki? Mukuulira. Mukuulira. Kastoulira. Kiwa kizibu sigalanga bobadde. So ze kyembadde ndowooza nti Amir ensonga zino zikwate ng'omusajja omukulu. Omwana asobola okubeera nga siwo nga byaddala kisoboka okitegeera naye ensonga zikwate nga muntu mukulu gwe tokola roja be yakoze kuvayo kwogerera muyimbi ne Kadiru naawe obanga dda kituufu kyebwoyogedde kikyamu bikozi Kadiru Amir abadde musajja waffe ebbanga lyonna fenafena Amir omukwano gwaffe naawe Kadiru Amir omukwano gwo otegeera bw'oba avaayo kituufu era n'oyagala omukazi nakyo wakola nsobi kubanga nze nange nkimanyi nti kyo oli mukwano gwa Beki. Nange ndi mukwano gwa Beki ne Roja mukwano gwa Beki Amiru ye bawe fena tuli mikwano gyo oli ye bawe so naye wakola muki wakola mwensobi ningereze sola kiwakanya because ndi nabe bemanyi ko kati balina n'abaana bali bwe bityo balanga ba mukwano otero kagamba jo erako otero kagamba jo ero tinebe twawasa twatandika bwe bityo nega yogamba busema eri Beki obugamba busema eri Beki Beki ebintu bino bibat azas Beki chosen Beki mukwano gwange ozo facing ebintu ebizibo bisinga ne kino abasinga tebabimanyi aza facing ebintu ebizibo okusinga ne kukino aza facing stories za mawulire enzibo enyeze threatening career ye osinga ne kukino nabiwangula so ne kino nkugamba guma osobola okukiyitako naye obaako byoyigamu bikola etya biyige such that ebintu ebimu bitereza ekyokubiri nti Roja ono bwabanga ddala kituufu nga bwonga ffe nga bwe mbimanyi naye bw'obimanyi nti alina byakontributinza alina byakuyambye musobola otereeza ensonga zino eira muyingizeemu maama ajja abeeremu wakati awo abakwasaganye muyinza obutaddamu kubeera ba mikwano naye kale era ne muba nga temwerinaako buzibu kuba tulinayo abantu bwe batonga temukyali ba mikwano naye nga mwesonyiwa okitegeera nga woga nti guni musonyi naye simwinaako buzibu naye tetugenda kuddamu kukola otegeera so musobola okusigala muli ba mikwano muli ba kukyalo kyekimu naye ne mutaddamu kukola okitegeera Roja naawe nkugamba kakanya obusungu n'ekirala eno kalya y'omuyimbi osobola omulumba bwoto kalya ye n'okola ki n'ojoonoona ate ne yeekwasa nti gwe yamusuula kumbe egayinza n'okuba nga abadde agudde bibye naye olwokuba osanga yasanzeko omuntu aseerera nga waliwo ekibaketi kya omo n'oyongereza akakagalo kamu bwoti n'aga gwansudde naye nga wenda abadde aseerera bibye otegeera kyegamba so olaba omuntu ng'aseerera bibye muleke aseerere bibye togattako wadde finga ajja kwekwasa nti gwamusindise okitegeera so madde gamba nti Roja naawe ceasefire okitegeera toyingiza mu bantu balala oba Roja tumunoonyeewo Roja we naamuleeta wano ajja kukuba nnyo because kati alina byajja okwogera nga akimanyi nange mbimanyi ate we mbatudde naye ku seeti alina byajja okwogera nga abisiwankola ki mbimanyi ate nga saagala akole ki abyogere kyovula asinyinza obutamuleeta ku showa naye nga abantu baffe mbadde mubuuza lwanyumaaka ayogere ku kino ensonga ya Roja yadde okutta wansi ne waggulu nge buli omu ayogera ku Roja basindika bukiripu Roni Maka ayogera ki bino wabiwulidde bino wabiraye bino wabikoze bitya naye kati ndowooza nkakasa abazeemu tumira ku Uncle Bob Nsubuga Subi General Hardware awendeje sebo tukutumiddeko nnyo oyo omusajja atubeereramu weekend azikolanga era n'abaagala ebyokuzimbisa tubagamba twesiga Subi General Hardware endeje yokka bwona ogende waane bakubba gwa n'amanya nebakuguza omusumali ogugonanga sosegi gweweta gwokona gweweta tukulagiridde genda ku Subi General Hardware endeje ewa Uncle Bob Nsubuga oyo musajja waffe nnyo ddala era weekend eno yosi Friday kati weekend abimalirizanga ne Crested Secondary School bano ba Oscar gye baasomera babituuse gye baasomera nadde sikimanyi sebo ne Muhangi Alex Mohan. Ono wa comedy store. Wa comedy store. Naye yasomera ku Crested Secondary School. Nagenda yo juzi bali balina kapate ka ngabawe coming abaana abasinya 5. Kati oyo yaliyo Alex Mohan. Kati ko olwo entegera Alex Mohan naye obi wa Crested. Bangi badagi nice. Awo yasomera ku Crested, ku Crested ojimani. Kati gongo mwana ogeyo olinda ki? Aga yasomera yasomesa ba feria. Era bosanga omuntu nga feria mubuze wasomera wa. Temwawulira ku Crested otegeera ani nnyiniyo bamuyita Lydia Ibingira Mrs. Lydia Ibingira oyo headmistress wa Crested tukwagala nnyo mami oyo wakabi ebintu abimalanga omukyala Lydia Ibingira Crested Secondary School era bw'olaba omuntu nga feria gwe manya teyasomera ku Crested yasomesa ba feria
twala omwana kwested diri yawe machinderu wafu ateka tolugudu bali mudui wa Collins na iseyo jo nga kaliwe kawewere awewere twala omwana eruwafu machinderu kwested sekende suka sola bakaline za bulu empanvu gomanyo tuse kwested sekende school sente ntono nyo ino vawano ino vawano na yenga itato kwedo badjo kiza ababu DJ Oscar DJ Oscar wano tafaa tumuleka wano kainamo kazi tumuleka wano lwenso nga alaba abantu aba mwentu olode chana chino kutikisi na akankana ningamba bye